waliwo n'abatakkiriza nga naye emitima gyabwe gyo gyakkiriza dda nnyo bino byensomesa babizalawa naye nga beggalira ne babiwuliriza mu kisenge abamu tebanjagala era tebammatira kuba nze nnina kye banoonya ekiroto kyabwe mu ntandikwa kyali kyakubeera nga nze ekyange kyakubuuka kyoba olaba bali good naye nze ndi beta yenze Shamafatidi kabaka wa foreign affairs oba mu foreign police oba mu domestic police tubakuba police baziyita kweraga tusomeseza police baticha babwe ne basomesa police naye kati kiki kye balaga mu police You will never be me. Tolibeera nze ticha utalibeera nze. I will be me. Nabagamba kweno up I will never be challenged. Never. Teri muntu agenda kukola kyenkola ate njewulira ovanga okuba ku app yona ku milioni 2 ez'abana Uganda eziri ku TikTok oba ku internet nga bwe kyokola okikola omu bannange nze nange netya. Anyway tugende Tanzania. Samia Suluhu Hassan ejjo kwe twabadde era waliwo comment yemu yagambye nti Samia Suluhu Hassan yamaze okulayiza cabinet bannange. Okwerayiza n'okufuga bintu bibiri byanjawulo nkiddamu. Okwerayiza n'okulembera bintu bibiri byanjawulo. Samia Suluhu Hassan yamaze okulayira cabinet erika ab'enganda abako n'ab'emikwano nkiddamu. Cabinet ya Samia Suluhu Hassan ye ya Museveni ya 2021 bannabbanja babeerera aba prime minister gyoli abantu abasinga kawo tebaliyo. Kati ne Samia Suluhu Hassan kyakoze wabula kiki tugenda okutunulya Samia Suluhu Hassan. Terms eza Tundu Lissu ze yateekawo. Terms za Tundu Lissu ze yateekawo kubanga ye abagamba ze sigenda kugenda mu kalulu kamwe. Nga reforms tezikoze eki tezikoledwa kitegeeza revolution ye Tanzania efanagana ne Kenya yokusula Daniel Arap Moi kubanga ekisooka bali baagala ki bali baagala reforms zino okuyingira mu kintu kibayita multipartyism. Ekintu kino ekye Tanzania n'ekye Kenya kifaanana kitya nti ekibiina ekifuga Tanzania olunaku olwaleero kye kyali kifuga Kenya okutandika revolution yabwe yalimu ba Mwai Kibaki. Chama cha Mapinduzi ekibiina ekyo kyalidinga Tanzania to independence kyekyagiridingira okuva ku olwo bebakola ki bebafuga bazimba ekintu kibayita institutional dictatorship ya Uganda bagita authoritarianism. Yensonga lwaki ebintu bino tebimatchinga kyekimu. Revolution zino forces ezizirimu foreign forces ezizirimu zezimu naye tezitambula kyekimu lwaki Uganda already twali multi-party dispensation wabula bano bali bazimba mu Uganda twali tulwanagana na authoritarian ruler nti yakwata obuyinza bonna n'abukola kinabwewa. Ojjawo Museveni osaawo ye ojjawo NRM ye yeyita Uganda. So that is authoritarianism. Wabule Tanzania bazimba ekintu kibayita institutional dictatorship nga bateeka mu kibiina kibayita Chama cha Mapinduzi nga bateeka. So kati ono Tundu Lissu abadde alina okusooka na breakinga chain. Fe mu Uganda tubadde tulina kujjawo fake opposition kubanga tubadde mu kintu kyetu ya fisadi democracy. Wabula fisadi ye Tanzania ebadde mu kibiina kati ye nga chain gy'alina okukola Tundu Lissu alina kuba miwaatwa mu kibiina mu nnyini. Fe tubadde n'ebibiina bingi nga byebuzaabuza impi birwanyisa Museveni naye nga bimuwerekera buwerekezi. Wabula bali abadde alina kuba mu kibiina kye nnyini nga atya agenda kukola policies ezikola ki ezimu penetrating into the system. Okitegeera kati ekyo kyakoze kati zino policies ze balina okuyisa oba electoral reforms ze balina okukola in terms za Tundu Lissu kitegeeza kigenda kufevalinga ekibiina kye ekya Chadema okutandika okukola mobilization. Next government yagenda okukola ki yagenda ogitwala for example Kenya webana okuyingira ekintu kye bayita multipartyism. Daniel Arap Moi yaviira kawo balinda emyaka 5 egyakalulu ne bakamukuba n'alyo kawaayo obuyinza. Kati n'ekye Tanzania wekiri wabula Uganda tubadde ku advantage mpiki tubadde mu kintu kibayita fiscal democracy. Atono is an authoritarian ruler whereby nti ye yeteekawo n'abuzaabuza nti yali democrat ne yezimbira opposition ye. Kati waneno tubadde tulina kuba fake opposition yaba Elias Lukwago ba Mathias Mpuuga ba Segona banne tubajjawo kati ne tulyoka tulumba oli direct. Wabula ono ye ate yalina kuyingira mu kibiina yenjawulo eriwo wakati we Tanzania ne Uganda. Uganda wano osobola okutunula ku Edgar Lungu owawa owe Zambia engeri gye yamukubamu nti ye yali alina kufaafagana na muntu. Wabula we Tanzania abadde alina kufaafagana na waki na kibiina kati oyo ye example tugijja Kenya. Okitegeera ekintu ekyo nkiddamu mu Uganda tubadde tulwanagane authoritarian ruler nti yakwata ye obuyinza bonna naabwe wanaga kati nze Museveni nze Uganda nze Museveni nze NRM. Kati nga kyolina okukola nti olina kujjawo fake opposition gye yateeka kubanga yemu abadde ayitira okubuzaabuza ensi nti democracy mwali mu Uganda ng'ayita mu kintu kibayita fake opposition. Wabula Tanzania ye
abadde bakozesa kibiina nga balaga nti ekibiina kyabwe bakironda. Kati olina okulwanirira reforms mu Uganda. Tutulwanirira reforms mu Uganda, twagala ntebe yensonga kitwadde tufafagana fake opposition. So yiye njawulo eriwo wakati wa Uganda ne Kenya. Banange bampita Shama, Doctor wa Foreign Affairs, kabaka wa Foreign Policy. Kuno ku app paka nge app ene evuddewo teri agenda kukola kyenkola. Mark my words, ya mugezaako nnyo okudefendinga baticha bammwe naye bakole kyenkola. Yes, kati ndowooza ekiki Tanzania tukitegedde. Kati njaga tutunuje gundi zinezagiza tamuziza Tundu Lissu ziyateeka already bazi okyuzibwedde Samia Suluhu Hassan azikoze. Njaga tunuli waneno atike ya wakati akugambye atya agaye mbuye maama era abantu bonna abattibwa abaana abasonyi abatadde ye maama abasonyi bino babeera just banonye ekintu kye bayita sympathy bano okugezaako okwebuzaabuza ng'abafuka banabo okugezaako okusika crowds zino baletemu abantu bagaye ayina ekisa naye nga already ekintu kyamulidde dda. Bamugamba abaana bonna bate. Era olaba ne namba 2 wa Tundu Lissu wa vice president w'ekibiina kya Chadema bakoze eki bamutadde. Ye agamba mutwamuta weeks 3 mmegene nga balimba bakamuta. Bamutadde era bakugamba nti omusango gwa Tundu Lissu omusango gwe ugenda kukola ki? Ugenda kutandika. Okitegeera wano nkugaye bagenda muwa bail. Bagenda kumuwa bail then bamala okumuwa bail omusango gubulewo ng'ogwa His Excellency Kyagulanyi ogwa treason ogwabulawo ogw'okumusanga n'emmundu mu hoteli Arua. So revolution zino forces zibeera zezimu. Kino kye nabagamba nti forces zibeera mu kino ekintu zibeera zezimu wabula enkyanga bo batunulya system ne batunulya kiki bali mu kulwanyisa. Mu Uganda baagala kulwanagana na authoritarian ruler the dictator. Wabula eri balina okulwanagana n'ekintu kye bayita institution. Okitegeera kubanga eri institutional dictatorship kansubira nti ebintu bino kati tubyawula bulungi. So bemugambo Samia Suluhu Hassan simanyi yalayiza ne cabinet erimu bakuba Banganda na mikwano be balimu. Okitegeera twagala leete cabinet kale atugaye mbweno yegenda competing ngane najirete. Okitegeera ekintu ekyo. So Tundu Lissu yali kuwini nabagamba nti kati politics wa Tanzania agenda kutambulira ku Tundu Lissu ngo wa Uganda watambulira kwani His Excellency Kyagulanyi Ssentamu Robert. Okitegeera ekintu ekyo nti kati decision ya Tundu Lissu gyagenda okukola yonna yegenda okutwala Tanzania masensonga lwaki ono yamaze okwerayiza ate yabadde alina okukola kibadde alina okukkiriza ku terms eza Tundu Lissu zeyakola ki ziyamu era yagambe mu nnaku z'ekikumi ezisooka mu buyinza ekintu kyagenda okukolako kye reforms kyatwala Batanzania ku street. Kitegeeza ki abaana b'e Tanzania already bawangudde ekintu kye babadde baagala. Kati katulinde 100 days eza Samia Suluhu Hassan zigenda kutambula zitya ekyo kye tulinda. Then number 2 mungamba nti simanyi America tetwagala America bana America simanyi Uganda tugenda simanyi tetwagala fulaga ya America kugikwata bakulu. Tegeera ekintu kyolimu American interest mweri mu luno lutalo ku BRICS temwandi jingi. The BRICS siroko gundi siroko bloko. It is an international block ya Russia ne China bebagitwala. Mukitegera okugamba nti America ebadde fanda wa Uganda kati kitegeeza nayo interest zayo bazikoze kibazikutte kati fokwata flag eno tubagamba wemubeera na if you side with us your interest will be fulfilled kubanga bano be biggest funder ate ekintu kiba funding abakita democracy ne human rights. Then number 2 to send them a question okubabuza nti democracy bwe mu funding wati wafaanana kye kitukwasa flag eno kubanga olutalo lwe tulimu kusika international community to give us an eye okutuwa eriiso. Kati bano banalaba flaga zaabwe zino nga zitambulira nnyo mu gundi yaffe balina okujja babuuze kiki ekiri e Uganda ti democracy alinyirirwa ba democrats be bani abatula ku UN Security Council ye America ne Bungereza. That is why we are including their flag in this. Kana akanyonyi kano kategeeza Bungereza kano tebakulimba kategeeza Bungereza kano nabagamba I stand to be challenged. Akanyonyi kano kali kategeeza nti Uganda etwaliddwa Bungereza gye bakozesanga symbol colonial symbol gye bakozesa. Lwaki Grace Ibihingire ya designinga flag eno yakaleka kayimiridde bwe kati I stand to be challenged. Ebyo mugamba mbu simanyi kategeeza Uganda is moving forward. Nonsense. You are standing on one leg and you are moving forward. This was a colonial symbol okutegeeza nti no Uganda ekolaki etwaliddwa Bungereza nga baweereza bali ba colonial masters abalala ababalini conference okulema okwekuba lwaki olwa Uganda ngamazo jijja kwani ku Germany nakugamba Uganda yakolonizingibwa emirundi esatu naye Bungereza yagituma Uganda. Ottoman's empire yagisookamu Germany negitwala then Bungereza negijja ku Germany negifuula Uganda. Bungereza yagituma Uganda kati simanyi bali ba colonizinga ki naye nga twatambula mikono esatu. Kati eno sigino yali bagamba kati wano tututewo oba mwagala mujje twekube tebajja. Kakati ensonga kitukwate ya Bungereza the colonial master eyaleeta n'akalulu ke tugendamu akalulu ka Bungereza ka mwaka gwa 1958 yakatandika ne bakaddamu 1961 Bendikito Kiwanuka n'akawangula
then ne baddamu ak'olukumi mu lwenda nkaaga mu ebiri akawasa Edward Lwangula Muteesa owookubiri obwa pulezidenti Sir Wilberforce Kadumula Naddoopo owookusatu vice we Apollo Milton Obote prime minister let along ne bamwefuulira.